Lero katusome ku muzina kyalo. Eddagala ly'amaanyi ga kisajja kugwa omusajja amala amangu. Ng'oba wakayingira wallahi n'osammula abamusammulira ku bisambi. Ebiseera ebisinga waliwo ensonga nnyingi ezireetera omusajja okumalira ku bisambi olumu okumalira mu mpaliyo. Ebiseera ebisinga obanga okozesa ku masturbation esobola okuleetera okuba ng'omala mangu ne infections ze tugenda mu binaabiro bajja tufuuka nga tugenza okukola. Tufunayo infections ate ne tulema zijjanjaba ne zitereetera okunafuwa. Iyo ensonga lwaki leero olaba ng'oli munene, enkya n'olaba ng'oli mutono, oli muwanvu, enkya n'olaba ng'oli mumpi. Ekyokulala abasajja tuyige okwediwami ng'olubuto lwaffe okubeera nga tusobola okudhina, okubeera ng'owangala mu kisaawe. Nkujjukiza wawasa omwana w'omukazi oba wawasa mukazi wo ku muzina akuzaalira abaana. Naye bw'obeera nga tomumatiza mu kigambo kyakwepiica era ajja kwenda w'anaayenda tojja kuleekaana oba ojja kuyomba ogamu mukazi mwenzi naye nga mu kigambo ky'ekisenge tomumazisa. Kati tufune eddagala erigenda okuba nga lireetera omukazi manya lireetera omusajja okuyungira munda. Amanya eddoboozi bampita Dr. Kansi wa the bedroom teacher. Ogenda funa eddagala lino. Ogenda funa muganda wange empumumpu. Ogenda gisala. Empumumpu eyo. Ofune kamunye emirandira. Ofune embaluka. Ofune entaseesa. Ofune katimbolo. Ofune muganda wange entale ya ddungu. Ofune omusongola. Ofune omugavu. Ofune entaseesa. Ofune omusa. Ofune muganda wange emirandira gy'ejjobyo. Ofune muganda wange emirandira gy'amagejjo giteekemu nagyo gifumbiremu. Ofune omubolo, ofune omutereeza, ofune omugolola, ofune omulondo, ofune mukuzannume, muganda wange ofune mukasibante, ogattemu muganda wange ovakedo alongoosa ebikolo by'ovakedo birongoosa olubuto olwo ne gaso dujjamu, ogattemu n'amanda. Gasekula amanda ogagattemu gattemu n'evvu. Lifumbe lyesere bulungi, bulimala okwesera obulungi, gatamu mbisi gw'enkyejjiikeemu. Dinyenga lyo cha ku machonya nji kikopo kimu n'olegula kikopo kimu. Muganda wange wono weleza weeks 2 ogenda kuba oyungira munda ngozi na buzinyo zina buzinyo zina buzinyo bagambo omusajja zina. Nkujukiza ntoni dagali ya muzina kyalo kugwa omusajja nga manyiga matono nga oba wakayingira n'osammula olumu osammulira mu mpale. Muganda wange gogola ekinwa nywe eddagala owone osigale ku zina buzinyi kuzaala baana. Ntuna eddagala ly'amazzi kyala mukazi wo batalina amazzi kyala mugule eddagala ly'amazzi kyala kola pisipisipis ag'omunyalo wandaga tobyobuliri nalyo nditunda. Ntuna eddagala muganda wange ly'okweyambulula eddagala erigezza embolo muganda wange eddagala eriggyako mugaba eddagala eritereeza feesi ngamba ebizigo ebitereeza feesi n'ofaanana nga kibebe kitono obeera nga onyirira. Muganda wange ntunda eddagala erisala olubuto eddagala erifunza ery'okuwoomya eriroking' omwagalwa wo abeera ng'ayenda bw'oba oyagala kumukomyawo nayo tulitunda tusangibwa ku luguudo lw'entebe akuume oyo atakuumira mpeera liiso ddene ddunda agapirira enfunzi.